On a maestro. Omwana ayagala okukola embalala. Naye nga eddoboozi ly'emeka tolimanyi. Ono agudde mu mbi zaffe. Shafiki laga omusajja apapa kusanga mukama we. Mujje muyimbire divorce birthday ebirabo bibiri bye bikuleesa jazunga. Ah, biriwo naawe. Bannaaye. Naye nene ogenda kukolako mu kamera engeri gyo bannaaye jangu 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 gwe mukazi ali muno. Aha. Naye sooka olindeko. Sooka sooka ojje nkubuulire. Ojje nkubuulire. Oli wambwa nnyo gasiya buloolo. Happy birthday divorce. Kati kati nkozi bannange. Naye olaba olugwamu nga namba 2 yaweereza. Awo kaba kaweddemu. Mukyala yabimpadde oba mufaani? Golowooza ani? Oyinza okuba mmwe mwennyini mwekozeemu. Nga tukwagaza ki asinika ebinnya? Nga tukwagaza ki? Sooka omwekwase keeki tulabe ebirala. Lindako, lindeko. Sinaba kumanya ani abireese. Omuganda agamba ono alaka amuwoomera. Ku lw'omugole kano kankakwata. Buli w'ogumya omugongo. Banna, naye nga divorce ate tozisussa. Divorce nedda. Eno si teddy bear. Ani akoze? Kwata teddy bear yo. N'ekirowoozo kiŋŋamba. Kwata teddy bear yo, kwata teddy bear gikwate. Nze ekirowoozo kiŋŋamba nti baby we siri nti kwata ku ekyo. Ebinnyo. Doreen aŋŋambye. Kano kuliko obugambo. Doreen aŋŋambye. Happy birthday. Warm greetings come way. Oh, annaye kwata. Kwata naawe. Sawa wakwasa oli ddole kiyamba. Gwe wuuno omukodomi ali asinika ennyo. Leeta akabokisi kala kakali. Omwana Diana weekoze ebintu. Waliwo omukazi akwagala n'akutamya n'anyiiza ne ba ex. Wow. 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 Naye bannange. Kano kayoga kikootegedde omugaso gwako. Kayoga kikootegedde omugaso gwako. Bana, kayoga abakyala kakola kika. Mu bufunze omwana agamba seerera nzija. Ne ka four cousins. Naye kati agempadde. Kale kolaba oti gyoleta akambe tusale keeki, naye nga kino kyetuliko. Saimo oli wambwa. Tetugenda kudda ku ebyo. Ani abireese? Dayana yabireese. Era kati njagala okubuulira bonna abawala abali eyo Abamwegwanyi. nga mwegwanyiza. Jangu obyogere, okusogerera onanimbya ngambye. Abawala abegwanyiza divorce mbasaasidde. Kati omukyala ng'ono alina kasente, osobola otya omuoutcompetinga? Alina omukwano, kale si kasente, kubanga omukyala avaamu n'aleeta amajja amazike mazike. Bannange abawala b'e Kampala mubadde mutusabiriza, oba ffena twagale b'ebweru. Saba transport. Omwana n'ava esalaama ng'agenda Namasuba n'akusaba 50,000 gyoli. Namasuba ali Kotido. Sebo. Nga nze tunulira bulala. Ogamba otya? Naye zo zennyini zentuufu. Bigambo ki? Yogera eri mulamu. Mulamu wokumasengere. Eh, Mwana kyatukoze oyo banna. Mmwe baani? Nze naawe. Nedda, tonteeka Sebo mu oyo. bigambo Oyo byo. maama wo. Eh, Yagamba maama we. Mpozi Sebo. aba maama. Kati ku lwa maama zino ndoza zijja sigala nze. Ah, tereza bulungi nga bwenjogera kazindalo bwenzibala. So guys, Nedda, yogera Luganda lwotegeera obulungi. Ogamba njogere ki? Yogera eri Diana, gwe tobimanyi. Yogera eri Dayana. Eh, Ogamaleyo abantu basobola okugamba nabatta. Eh, gamala ah, lye eddala tulyesigaliza, lye eddala tulyesigaliza. malayo amanya Lirye g'omwana. tulyesigaliza abadde ki? Malayo amanya g'omwana. Wama baby. Eh. Ensonga zaffe ozimanyi. Eh. Diana baby. Amanya bagogedde Diana baby. Nga nina ensonyi, nga nina ensonyi. Nga zikuvaawa naye. Naye Saimo, obudde ye buli ankwasa abeera mu kunkanisa kamera. Nze asinga okukwata kamera wano. Si omukulu antutte waggulu eyo nkeerya microphone yange. Bwe yaŋŋamba mbu ekika bifaananyi nga tekifuluma, simanyi kikola bwoti. Kati Dolin amaze nampita leero, okoleddewa? Eh, MD akuyita mu ofiisi. Naye otya bakama abo engeri gy'oyanguye? Olina gyenvudde waggulu awo, mbagambye kwata microphone yo, mukama wange ampise wansi. Bano wakwamba abuliddeyo. Eh? Ani aleeta akasara? Muleete akasara. Akasara, tunaasula ku kino kimu. But Soko Yogera eri Diana. soko yogera eri Diana, yogera omwana eri omwana w'abandi. Ate nga bibiri siina kyensalamu. Munkwatireko male okwogera bulungi. Ah, banna. Male okulamiriza bulungi. Abaana abawala balina omukwano 2021. Ha, siwe ona, asibaawo. Tunula mu kamera se. Kakati Saimo mpozi nasemba ddi okukolako effujjo? Why? Nasemba ddi N'abasajja ensinga ekubye ekubye abaana 6, katokyalina mukwano oli awo okukuta bukulukusi. Nasemba ddi okukola? Olaba bali mu mukwano kikuluma. Nasemba ddi okukolako effujjo mpozi? Tojja ddikola. Weebaze Twali omukyala. mu kukyala. Myaka 8 kati. Myaka 8. Weebaze omwana w'abandi gwe. Weebaze So omwana. Hani leeta nekwatira kazindalo butereevu ku Saimo Official. Kino nkyogera baby, tuli ku Saimo Official, twaguze buli kimu. Ansanze ku mulimu, jaketi nzijako yaki? Olina olugezigezi lwaki gwe? Gwe concentratinga ku mwana w'abandi oba onaabeera n'omukwano. Kati njogera nga kojjaawo, omusajja omutuufu afa ku mukyala we. Anti bali bali mu kugatamu. Tofa Bagatamu ku tofa ku bigambo. diversion. Ani yani aleeta ekigambo diversion? Kati wamma sweetheart, siina kyamaanyi kyenyinza kwogera. Nze gwolaba nayingi bagita otya, nayiiseyiise dda amaviivi waisembera eri. Nayiiseyiise dda amaviivi mukwano. Just know that I love you and I will always love you. Kuba ennaku zino buli kyempostinga ku Facebook bawadana. Kati tewakyali kyagamba nti simanyi gundi. Naye abaala nabalabye, mukazi alina engeri gye yeefunzaamu amatwale. Kati gwe ne bakulabula kusala amalodi ng'olina gw'otisse, bakuyinza bakubuuza nti oyo yaani. Kale oleese akasala. So Eka kakati aha. byebyo, but thanks for everything, ebirabo, keeki. Naye yaŋŋambye okuva ggulo naŋŋamba leero ku birthday sirina kyengenda kuwa, sirina. Kale kale kaneebake n'okwebaka sirina. Nange nemugamba tofaayo, tompa, tofaayo. Naye omutima negunga wano wano. Ntera okusaba. Yandikukolako emikolo. Nange engeri gyakigumizaamu linda kumaliza Nabimugamba ku linda kumaliza okumaliriza. So kati byebyo, but thank you. Mpulira n'amaziga gampise. Olaba okubeera nga Amaanyi go ga lujjulungu. Teeka wano zangu. Why? Leeta, leeta, leeta keeki wano tusale. Naye nga abakyala bino bino mubikolera babba bammwe, bamuli awo mugira bugizi. Nze baby wange tatoma. Tatoma? Eh, tatoma. Omwa keeki. Buno butono, buno buntu butono nnyo tubwetuusangako. Okitegedde? Gwe oba okola ki? Oba mannyo. Idris, obuntu obwo Yogera. obukola ddi? Ate nga lwaki musirika? Omwami wo omukolera ki ku birthday? Obuntu obwo obukola ddi? Oba oli single, weva kusendeza musajja. Oba gwe olinda. Omwami wange muwa love ne bino bino bintu bitono nnyo, money yampa. Yakuwa money. Yampa kubanga ndi mukyala, nina okuweebwa. Let me ask you. Did she die? Kale Yakuwama. kale katugende Did tusale. she die? Hey, She Did she didn't die? die, but I'm a woman. I'm Hey. supposed to be given Hey. But you Gwe olina kimu kyogaba. love. Oba kiva kusendeza omusajja. Kyagenda maaso otambuza keeki. Eh, tugende tusalirayo mu production. Atwala okuva ku three, three, two, two, one, zero. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Divosh. Happy Lindako, lindako, birthday. lindako, lindako. Lindako tumale Okay, linda likozi jeko jake tu. Obadde okola kyo gijjako sya. Nja Obadde okola kyo bijjako, obadde okola. leka naawe tokola ebyekisiru. Obadde okola kyo Siga bijjako. bulungi naawe. Ne sente zigaane. Ne sente zigaane. Eh, abe muve ku muto wange banne mumuleke. Genda okunyumya Aba tukusinga birthday. Mulekere awo. Ojja kunaaba. Eh, mama, Ojja kunaaba. kikaaba. Siga ku ngoye naawe, gwe nkulaba naawe. Sajja mumuleke. Kakati kusonyiwa. Osiga mu liiso naawe. Shuga naye omukabya. Ekya twamusiga ne matu. Divosh, you're smart. Ekya twamusiga ne matu. You're smart. Gwe gwe kibisa ki? Eh? Kapo, ndowooza nfuna. You're very smart. Awo ne bwe mumusiiga, ne bwe mumusiiga. Oyo sobola ofiisi. Ne bwe mumunaaza. Bunesala keeki tukole. Eh? Kapo. Ojja kunaaba naawe tomalako. Naabe naawe. So what? So what? Akasajja kabadde ki? Ndowooza nfuna, eh? Yo ogenda kusiiga eri ekisumuuzo wali ku Kivaako asooka atugabule. Toko tugabule. Toko tugabule naawe. Totumanyira, ayitawo tugabule. Nje nakasiiga. Sente zo katwaziganye, eh? Eh? Sayimu bagezi tugabire abali muno munda. Idris, Idris, Lyako kano mbasi. Osala keeki naye gwe ebyobigaba. Wewe mugale keeki tuve wano ne sente muzi. Oba gwe olinda bulinzi. Kwata ino nga bagaba keeki gwe aliwo akwata kamera. Ali mu ssente. Saimo watch time tewaddeeyo. Saimo. Ate abakozi abamu. Mugisale nga mugibalansinga kuba emwe ejja kuba kwengo ekitegeero. Mukama wange buno ombuliddeko. Saimo. Genda ogabe keeki tuve wano. Sente bannaye wandizinkwasiza. Hey. Idris alina okusibako. Era nze era Naawe totukooya naawe. Otwala eri waggulu yonna. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Thank you. Kitofa keeke ntekusa balikako buli ojja kwagala okulya fuyiza olowooze nti enjala ekulumya obulamu bwonna ogenda kukkutira kweru. Ate temwawulira nti keeke zinyiriza. Okole ki? Ate nkumanyi ku lisiti y'ababba abakazi. Omanyi enziba y'abakazi nga mubba abakazi teri mu makulu. Nti twala nze nze nina amaanyi g'ekisajja gy'oli geetimba mu ffeesi. Naye Katamba gwe bakusapurayizingako ddi? Nze ate nze nina sente zeegulira keeki. Yeegulidde. Yeegulidde keeki. Yesapurayizinze. Ateme n'okutema. Mpola otuteko n'ey'omwana. Abakazi bazaala batema. Twalira omukulu keeke. Asi nnyo si ye yeegulidde. Akuze. Omuntu eyakolako mu UTV. Mukyala. Mukyala ku lw'obulungi bwa mukyala waffe mukyala. Omu bw'ati ffe gwe tumanyi. Ate kasita atenze kasita ndi omugaati ntama kati omukyala mmanyi omu. Kasita ndi omugaati ntama. Taata guno mulundi gwakumazisa. Ate nga obyogera tetugenda nekyetusalamu nekyo. Gwe kambuuze gwe gusoose naye abaana mubajja abagaba miliyoni. Tofuna ayakuwa ku ssente. Sifuna ngampa miliyoni. Mukyala sente gye yakusiimye okuwa yakuwa sente mmeka? Era wa mazima. Akakadde kamu. Onofaanana akakadde kamu bakakuwe. Wayi, kalungi obadde olirawo n'ekyemisana. Ndowooza tumalirize wano omukolo. Mukama mama tubadde tubuuza mukyala wo sente ze yasembayo ku ennyinyi zaali mmeka? Nali nzirabyeko taata. Sizirabanga nako. Akola gwampaako. Totera kusenguka. Kambala musabiriza bannange. Okoleko oyo wange ampanze. Era babakuwadde amala kumakinga sure. Twambuke waggulu. Nanyonga yampayo ebbiri. Kati kati. Naffe bitusobedde naye tuleese keeki. Birthday shower. Akola gwa kulya za banne ye talina. Mba nkola. Nali nkola nali ndeeta ya Darlene. Nze ndi busy. I'm a busy person. Kale, rigo wigo rigo. Tugende. Mbadde mbuuza Kalungi basembayo ddi okuwa ku ssente. Talina lw'ajjukira. Anyiiga mangu. Anze otuuka nga buli kompyuta gy'ogenda ku internet tekuli. Ani ani birthday boy? Yona yenyini nyini. Afaanana ng'ekijjolooto. Mwana gwe. Kino kyebayita ekijjulo mawundo. Twagala tukunjonjole nti ebanga biri bya birthday. Ekikola ekigeza enabulya omwana ono takiddira. Engineer, nze kusavinga.